yali eyitawo convoy era siri n'engikuba omukono. Kiri bwe kiba nga kyewala nga gundi tebayina, kino basobola okuba nga balina. Namanya nti yono. So era nagiyimirizaako, nakagiyimiza emirundi emeka? Ebiri. Naye nga tebakola ki? Bwewiira oyagala mmulaba kumwebaza, oyagala mmulaba kkuwo kyayo ng'enjogera y'ennaku zino weeri. Pulezidenti. Abantu abamunoonya abasinga. Nze balina okkuwo kyayo. Pulezidenti ekisooka okumunoonya nga bona obeerawo nti ne bagamba nti mukulu Medi. Mu bulamu muntu ki gwe wandyegombye okusisinkanako? Nti nawe muli oyinza okuba ng'olinayo omuntu ogugamba nti mu bulamu njagala nsisinkane ku muntu bw'ati. Kati nze njagala nsisinkaneko ku Pulezidenti Museveni. So omulungi atulaba ku Parlour next lwa tukwaniriza nate olunaku olwaleero. Leero olunaku lwa njawulo, tuzze ne mwana mulenzi alina ensonga ze mpanvumu era tusaba gwe wenna asobola ozituusa gye ziyina okutuuka. Zituuseeyo agenda zikunnyonnyola kubanga mulamu lubaale w'omulamu tasamirirwa. Si bwe bagamba? Ate siri toli lubaale nti oyogerera ku mutwe gwange. So nandyagadde nnyo. Munansonyiwa mu ninamu kasenyiga naye tujja kgendera awo. Ok, tukwaniriza ssebo. Nange obasanga se. Amannya naye ojja kwongerako ku ddoboozi. Amannya? Bitibwa Kintu Hamidu. Kintu Hamidu. Mwami Kintu Hamidu. Yes, sir. Omuntu ono atulaba yandyagadde okumanya ensonga ki ekuleese olunaku olwaleero. Nayanze nnyo ssebo olw'ekibuuzo ekyo. Nange abalabi baffe abalungi siri bulungi nnyo ninamu kasenyiga nga muganda wange. Nkakusiiza oba okansiiza? Otwaliza mwezi oba gwe okansiiza. Oba twesanze ffenna twakafunye dda. Abalabi baffe abalungi nyongera okubaaniriza n'okubalamusaako. Abasiraamu balamusa n'ekiramuso kyaffe nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakaatu. Amannya nze Kintu Hamidu. Yes, sir. Nganviiridde Katende Mpigi District. Kulwe Masaka. Kulwe Masaka ku Masaka Road. Yes, sir. Ensonga endeese olwaleero oba ensonga enkulu lwaki ndi wano eriyo yenna atulaba njaga kusinkana Pulezidenti. Pulezidenti w'eggwanga lino tulina babiri. Omukulembeze aliko kivuddeyo bulungi. Pulezidenti Museveni. Ati nze wendaba omuvubuka bansuubira nti Pulezidenti gw'ayagala ye Bobi Wine kubanga gwe bayita Pulezidenti abavubuka. Ekkumi terikyawa omu. Gwe bayita Pulezidenti abavubuka abula sinzi. Nze mmanyi omukulembeze atwala eggwanga Uganda ye His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Era simanyiyo omukulembeze mulala okuggyako oyo. So mu kumumiitingako ensonga ki oba neekusifu? Ensonga si neekusifu, nina kubeera open. Nga wagambye nti siri lubaale nti ngenda kwogera ku mutwe gwo, ngenda kweyogerera buli kimu. Obadde osaba nsirike? Tosirika. Kadi. Wonna weetaagisizza oli open. Kadi. Olugendo lubadde luwanvu okulaba nga ntuuse ku lunaku nga luno olwaleero okujja mu maaso ga buli omu. Muganda wange ekintu kivudde wala okuviira ddala mwaka 2021 nga tuli mu COVID awo, COVID ngajja. In fact twali mu COVID. Naye idea nali nagifuna dda mabega. So okudevelopinga oba ekintu ekyo okukula munze that is 2021. Okusookera ddala essomero lye nasomeramu, nze nsomedde masomero ga gavumenti. Nasomedde okuva mu primary. Okuva mu primary. UPE. UPE. Secondary ya gavumenti yo sagitegeera nnyo. USE. Naye wongamba nti essomero ki lya gavumenti lyomanyi, erya secondary siina lye mmanyi.
aga primary go garaga ero garabira nawo je natulira muri enyini ya government iti wa Matovu Seed School didn't be jao esebo omwaka bwenamala senior 4 esomero linali mwe lyo lyenjogedde ko emabegao lyagulwao mukugulwao ngabali commissioninga officially nelinde eri abatuuze naye nga lyaki lya government okusinziira ku mbeera gye lyalimu lifo nga government tennaba kulikola lyali mu mbeera esingira okubeera ddala embi nga naffe ffennyini abasomerayo tuli ekyo ekisekererwa nkitegeera ekyo nga tolina ngeri gy'ogenda kuvayo mu public ogambe muntu nti nsomera ku ssomero bweriti essaawa eno ndi open ndyogera ndyenyumirizaamu olw'okuba nti government yali situla neriteeka ku mutindo ogwegombesa nti buli omu n'essaawa eno mu mpigi likwata kyokwa kyakusatu mubigezo bade bali mukunyirira mukunyirira linzo bali kwata kisooka anti owe mamba awaana yiye asikuwaana yange oyitangayo okonoola okay, kakati bwe bali commissioning essomero eryo before nga terinabira commissioned newe nategeera ku programu z'okuli commissioninga basoka ne batugamba nti mama Janet yagenda okukommissioninga essomero eryo nze nga nze omuyizi by that time ate yali yeegomba okusinkana ku president of course nalabawo omukisa kye nakola nawandiika poem kyekyekitontome nga kirimu obubaka buno wammanga nga mulimu okwebaza president asobola okitutontomeramu oba wakyerabira nyinza obuba nsobola soko okitu naye nja kukiddamu omulundi omulala okay, kale mwalimu obubaka obw'okwebaza president kye yali akoze nga mulimu obubaka obulaga wa gye tugenda infact ekitontome ekyo title yakyo nakiteekako when I remember nga title nga mulimu obubaka obulaga wa gyatujje newawe wetuli nenteekamu n'obubaka obulaga nti kwebyo byatukoledde neegomba okukolaki omusisinkana poemu najiwandiika neggwa commissioning day bwe yatuuka right honorable Jesse Muyingo ye yajja okommissioninga essomero eryo nekwata poemu yange nenjimuwa as no, evidence nojiwa nebulaba honorable agikola atya poemu nagikwata nenjimuwa agintuusiza eri president kuba ye yali agijjedde mu bigere by'omukulu yali representing omukulu nenkwata poemu eyo nenjimuwa evidence weri nga muwa namusaba antuuse eri president evidence yeriwa weba weri tulina ogira nina ekifaananyi wano nga ndi naye abatulaba kyekyo sima oba tukiraba bulungi awo tukiraba kirabika okay nga yine honorable minister ya nalinde right honorable minister ne chairman wa district ono gw'olaba awo yaliwo bwe mmala okugimuwa ne mmusaba ntuuse eri president n'olwokuba nti emirimu oluusi gye bakwata obuvunaanyizibwa baba na bungi teri kyakola ki teri sirabanga sina response yonna gye nafuna ba reply yonna gye nafuna so siyinza kumunenya olw'ensonga nti obuvunaanyizibwa baba nabo ki nabungi simanyi either kyatuuka nekitatambula butambuzi obanga just kyakoma mu kkubo nzize ndaba abakulu ab'enjawulo nasisinkana right honorable minister saawa eno honorable Amelia Kyambadde yaliko MP wa district yaffe era nemusaba ekintu kyekimu twaliko ku mukolo okukyalo okwo nemusaba ekintu kyekimu nangamba ojja kunsisinkana twogere but still ne namba zenafuna kale
simanyo ba beyansi ndika ko kumpe namba ye bampa mundala okitege ya mu zero ne zanga so kagwete ka ko butezi bayizo banga waliwo digit endala je bakola ki je bacho se ziri yo batezi simufunanga okay namba ze bampa teziriko okay kati okujja wano olwa lero nga story wedi bwetyo ogezeza ako ononyeza wageza ake wa omukulu muyingo iye nogeza ake wa wanalebo chambadde tena ongeri ndala inaje waliogezeza ako ekintu kyala kyenna kola ko nagenda ko ku parliament yegwanga ninako be nasisinka nako ne bampa bo bampa boyi magezi genyeza kola ne bangamba gwe kyogenda okola beranga genda ku Twitter handle ya muzeyi oba president oba ku social media platforms ze obelengo omukomentingira mu ebintu ebyenjawulo nkikoze efunde eziwera tebabi uulira ngenjogera bweri naye babi uulira tebabi uulira okay byonna mbikoze abantu abambe sula mu akamba yaya esikansubieto nakikola ne besula mu konvoi ne bazeyi si kwa sura muka amba ya ya na ye president nchiwa konvoi ya president kwebe itambula iba kwa surveillance nti basi uro kumanya nyinzo basi chimanyi ulo njina ye nchisubila nti omuntu konvoi ya president kwebe ila mita zingata no wabala bechiri uo chisimanyi nate wadeto manyi kale chisubila nechisoboka secondly buli ekintu ekibeera ku kkubo ko kiba recorded wabaayise naddala nga kibadde tekisuubirwa kubaawo nakayimiriza konvoi ya president emirundi ebiri ngoli serious nayimirira kyengo bankyagala nayimirira abadde tayimirira nga bakuyitako buyise olunaku lwasooka lwali lwa Heroes Day kumakya ku awe katende bobo ve katende ngokiridao walowe baita kucha friends wali muziki gwa aya aya mosque walo stage ya border nali ngenda ku campus ku machoko konvoye ne jange itawo ne njikuba omukono bwe kibanga ddala surveillance ye ekola baso bulokunda ba nali mu jampa ya black ku machanga jamba dene independence yadi si independence ku Heroes Day yes yo mwaka guno guno gwenyini yali agenda side ze yegomba jebali kwolo nabakuba omukono tebayimirira wabula kyemmanyi ti baso batuka mu maaso ne bagira ne babanga abasiba ne bagenda bali nyamu ne babane beyongerayo sika kasanti yalimu oba teyalimu of recent week ewedde Sajja ali serious bali bayitawera mu kifo kyekye mu Justin te ekyenjawulo ekyaliwo kululi nali ku stage ya border kuluno nali kawoshingibbe kukulu but still distance era kyekimu era wano obeera wakava ku muziki ti wali ng'otandika ekona erigende katende yali eyitawo konvo era still nenjikuba omukono kiri bwe kibanga kyewala nga gundi tebayina kino basobola okuba nga balina namanya nti yono so era nagiyimirizaako nakagiyimiza emirundi emeka ebiri naye nga tebakola ki ngowiira oyagala mmula abakumwebaza oyagala mmula abakkuwo kyayo ngenjogera yennaku zino weri president nabantu abamunoonya abasinga nze abayina okkuwo kyayo president ekisooka okumunoonya nga bono beera nti ne bagamba nti mukulu Medi mu bulamu muntu kigwe wandyegombye okusinkanako nti nawe muli oyinza obanga olinayo omuntu ogogamba nti mu bulamu njagala nsinkane ku muntu bwati kati ze njagala sisinkaneko ku president Museveni yes that's reality ekyokubiri ndi student nsoma ne family yange eyinza obutasobozesa kumalako kukolaki kusoma so nsaba bwe mba mmutuuseeko anyambe ekoleki somembaleko
ekyokusatu nze ndi mupambanyi mpambanye engeri gy'olemeddeko nkoze okumulaba kitegeeza olaba nti mupambanyi ne bw'otuuka ku kitundu toyinza kugamba nti abavubuka abakozi baliwo ne sivaayo ku kitundu gye nva abavubuka ennaku zino bagamba nti omuvubuka batulabira mu ttulu bali abantu abataagala kukola okitegeera era abantu abakulu ennaku zino abavubuka sibaki sibakozi bati nkoze to any extent nze ndi mulimi naye siri mulimi nti nnima byange kubanga obusobozi obulima ebyange nandibadde nabwo nate sibulina nimye ku kyalo nimidde abantu mu mbeera ey'okupakasa ndi muntu amanyi ebyobulimi n'obulunzi so nze pulezidenti singa mba mmutuuseeko kyensobola okumusaba nti at least ne bwe nfuna ettaka ne nfuna kapito bano banga bano bendaba olaba bano abagitani waliwo ogundi eno eyabukedde harvest money expo otunuulira ebintu bye bakola nga tekyesobola kukola ate nga siina guide seetaaga guidance yaabwe tekyesobola kukola n'obusobozi bwesikola ki butalina so njagala kwekulaakulanya nga nze nti mu myaka etaano okuva kati osobola okunsaba nga ndi omu ku balimi abasinga okufuna omulimi oba omulunzi akola ki asinga kuba ente nkulidde mu nte ezitali zange okujijjanja banjisobola enkoko ogiraba n'omanya nti kati eno nebwe ntunuulira ntunuulire anti kati eno yeetaaga ddagala bwe riti mbimanyi kubanga nkuze byenkola nava kyazanga mu nte paka entuuse empigi wano ne muzeeyi wange oba ne famire yange kyeyandimpaddenga nti kola wano nga nina kugenda kupakasa mu nnimiro z'abantu okitegeera so kati nze okusinkana pulezidenti ebyo byebimu ku ebyo bye nandyagadde nti ekisookera ddala mumusinkaneko ng'omuntu ekyokubiri njagala nsome mmaleko tomanya nze nyinza okubeera omumuli okukwata ate ku bato bange kuba mufamire siriyo nzekka kati wekiba nga nze omukulu ndaba nti okusoma kuyinza obutasoboka nyinza obutamalaako ate bato bange so emba nsomye ne mmalako tegeeza wabawo chance ezo waggulu okukola ki ez'okukwata ku bato bange azweraza okulabirira ku bakadde bange kitange ne maama nokugasa eggwanga lyo kitange ne maama wange bawagidde NRM zigendo nze okuzaalibwa nga be NRM n'enju yaffe kala ya yero ajust guno mujozi gwa ttiimu yange gye mpagira siga nti ndi wa red just nti ttiimu gye mpagira naye waffe tukuze tuli be NRM so njagala nabo singa mba ntuusewoomukulu kyenvayo nakyo kisobola okubasitula ne beyagalira ne balaba ku bibala bya gundiya gye badde bakolaki gye bazenga bawagira okutwaliza awamu kyekyo mpozi kyesinza kwerabira kwekuba omulanga gwange oba okuweereza omulanga gwange eri eyo buli sekinnoomu asookera ddala right honorable minister Jesse Muyingo kuba oyo nali mmusisinkanyeeko amanyi okujjako nga yanneerabira asobola okujjukira w'omujjukiza omulala minisita Balamu oyo nkakasa teriyo muntu yali amutuukiridde kumuyamba n'alimu omuyamba so nandimusabye bwe kaba nga kamutuuseeko musaba nyambe antuuseeko eri pulezidenti Museveni owokusatu lwaki Balamu mwagaddemu ak'enjawulo ye minisita w'abavubuka nnatera okugamba naye lwaki tononya ku Balamu naye mukimalire eyo ye minisita w'abavubuka bwe munoonya netukimalire eyo
Atolo nyenza ato mutatuke woli. Nyenza mutatuka. Ekikulu si kya kusinkana bala ng'omuntu. Ajja okuyambako. Just okunyamba kantuse wali. Ekyo kye mmusaba. Bambi mmusaba. Simanyi oba kya mu buwangwa. Nandifukamidde n'ofukamira. Nfukamidde ku mutima. Saba nyambe. Antuse di President Museveni. Yes, sir. Mutuukeko. Osanga ebyange bye nga bwe mbyogedda wano. Byanditereera oba byandigguka. Kati kye nkusaba kimu. Yes, sir. Mu batulaba abo muyinza okubaamu omuntu atali n'omu ku abo b'okoze eki bomenyenyenze naye nga yandisobodde oba nga alina okutuusa gy'oyagala. Ekyo buli alina access okuntuusa eri pulezidenti. Omusabye. Nkusaba ku mavivi gange abiri. Tetwagala abafere. Omufere bambi nnyamba. Nsonyiwa. Nze mbadde nsaba obasomere ennamba yo ey'essimu. Ennamba. Saagala bajje wange nga bakunoonye. Ennamba. Nina ya WhatsApp. Eri 07 09 08 35 06. Giddemu 07 09 08 35 06. Amanya Kintu Hamidu. Kintu Hamidu Viridde Katende Nsujjuwe. Akunonya akunonyeze kweyo ennamba kweyo oba 0 7 5 6 38 93 77. Yeyo ya mungalo si ya WhatsApp. Yes, sir. Eri eri ku WhatsApp kwa eri ya WhatsApp ara no nebo njikubira njikwata. Okay. Yeah. Kale enono ye Palwa Extra twandisabye oba twandyagadde nnyo gwe nasobola okuyamba omuvubuka ono okugusa ekyo kyaluubirira oba ebyo byaluubirira otuyambe omukontakitingeko oba oli awo woba olina omuntu yenna nga gwe tosobola kikola naye ng'olina omuntu gw'omanyi asobola okukikola naawe kennyini weetaagibwa eri abantu abalina access eri pulezidenti nga tobamanyi nga towa Eddie Kenzo kabaka kutuuseeko wali abali mu media nga aba Anikat gundi programu zawe zitambula nene tambula abani kati baveko nayate eno yeri bulala nenga omukulu nga Kenzo Balamu Honorable Fiona Nyamutoro wofuna Kenzo Nyamutoro wofuna mbantuuse wotuuse balina access eri president bekaba kabatuuseeko adde nsaba mukwate ku mukono bakutwale bakugutuse eri omukulu ekyange kigguke omwana abagambye ebiruubirirwa bye ebiruubirirwa byo muhoozi muhoozi kayina rugava naye wandimusabye akutwale wataatawo oba ye kisobo nze njagala kutuuka wataatawe gw'oyagala muzeeyi njagala muzeeyi kale passion nti obwagazi obwange bwe nnina okusookera ddala kusinkana naye ng'omanyi oga nti wasinkanye pulezidenti ebisigadde sooka biteeka ebbali naye nga agambye nti wasinkanye pulezidenti ne bukya ku makya ne bakuba essimu agamba pulezidenti akwetaaga naye bane ku baana abagamba simanyi ffe tetwaga muzeeyi akubira essimu bakuyite mu state house simanyi munnaye buli omanyi n'endowooza ye so n'olw'ensonga eyo eyo ntegeera yange nga bwe nkyogedde teriiko teriiko bukwakuliza jakye njogedde nga nze nga ggwe nti ne bamala bakubira akasimu nti owaayi muzeeyi akuyita osooka n'ozirika n'oddengulu n'oddamu n'ozirika n'okuzirika mpola osooka neweefiiramu kinene bambi buli omu ku nsi alina kyayagala kati ggwe ekyo kyekiruubirirwa kyo ekyokuba nti omukulu omwagalanga ye omuntu eri ebyo byolaba ye byakoze then n'okuyambako ng'okuyambako obeeko byokola ki omuntu mbeeko byentuukako obeeko byotuukako ya kale mubeere bulungi mweraba amanya nsigadde nze Medi Palwa Extra stop.